kano kagenda kuba kalangu era nsaba buli alabye video yange nungo olina kadama gomanyi giteeke mu inbox ya sobolo gisangamu oba ng'olina gurupu gyomanyi ng'erimu kadama teekamu video yange nu mukama ajja kuwa omukisa kaakati bakadama mu nsi yonna njagala mukimanye nti muli babeeyi njagala mukyeteekemu nti muli babeeyi muwunya nnyonyi muwunya mafuta ga nnyonyi kati endowooza yammwe njagala ekyuka ebeere ya kirooto okumanya byakyusa era byatabuse kaakati abasajja bali eyo bakuwampawa mbawulire enguvumu simanya singa nfunayo kadamu omu neŋŋanza oyo abakazi b'e Kampala okimanye nti abasajja babalemu abakazi basaba abasajja ssente n'atuuka n'omusaba ejjirite n'amumu ekyenyi abasajja b'ekyayi kyovuola wakati babikuuye baagala kuganza bakadama kakati bakadama mwebereremu mumanye gw'olina okuwa omutima gwo so mu nsonga eyo abasajja basabye gavumenti yonna esitula abakazi abakola mbutale abakola wa ebakube ku kyeyo kuba bo bagunza obulamu teri kadama asaba za mbiri teri asaba za simanya pate simanya comedy store ayagala ekintu kimu kuva mu kiyungu akusange online yeetaaga budde